musibye mutya ba members abalungi abekomera ku palo bafika mbakulisa mu program yaffe jetu akavamu hate nembaniriza nnyo ne mu program yaffe neyatuzimba obufumbo kansoko kubba jukiza pate yaffe egenda okubeerayo ku lunaku lw'omukaaga ennaku z'omwezi zijja kuba 18 omwezi gujja kuba gwa mukaaga omwaka guno gwennyini gwe tulimu. Tosubwa okubaawo Parov Africa ng'ejaganya emyaka 2 kosa n'ekibiina kyaffe ekyagali awamu nga kijaganya omwaka mulamba. Katugende mulamwa gwaffe. Ono omwana w'obuwala agamba yava Uganda nga mufumbo. Najja ku kyeyo gy'amaze akabanga. Wabula we yaviira e Uganda baali babeera mu muzigo n'omwami we. Bwe yakola akasente ka akaasooka, kyeyasooka okulowoozaako kwegula poloti n'agigula n'agiteekawo. Bwe yaddamu n'akunganya akasente akalala yatandika oyiwa matiriyo, bw'atyo n'azimba mu kapoloti kaako ke yali aguze. Kati asemberedde okudda ewaka, agamba omwami we akyali muzigo. Naye yeebuuza bw'atuuka e Uganda asitule omwami we amutwale mu nnyumba gye yazimba oba ennyumba eri agiteekemu omupangisa asigale muzigo n'omwami we. Bamikwano mujje tuteeseze wamu. Enteesa yo kikulu nnyo, eyinza okuba ng'egenda okuyamba abantu bangi nnyo okulabuka mu ekyo kye baba batamanyi.